Zabbuli eya 5. Katonda, Katonda, Mukama, ayogedde, n'ayita ensi okuva mu buvanjuba okutuuka mu bugwanjuba. Katonda amasamasizza. Okuva mu Sayuuni obulungi obutuukiridde, Katonda amasamasizza. Katonda waffe alijja so talisirika, omuliro gulirya mu maaso ge, omuyaga omungi gulimwetooloola. Alikowoola eggulu waggulu, n'ensi alyoke asalire abantu omusango. Mukuŋŋaanye abatukuvu bange awamu wendi, abaalagaana nange endagaano n'essaddaaka. N'eggulu liribuulira obutuukirivu bwe, kubanga Katonda ye mulamuzi yennyini. Muwulire abantu bange, nange nnaayogera. Ggwe Isirayiri, nange nnaakutegeeza. Nze Katonda, Katonda wo. Siikunenye ssaddaaka zo, n'ebyokebwa byo biri mu maaso gange bulijjo. Sirijja sseddume mu nnyumba yo, newaakubadde embuzi ennume mu bisibo byo. Kubanga buli nsolo ey'omu kibira yange, n'ente ez'oku nsozi 1,000. Ennyonyi zonna ez'oku nsozi nzimanyi, n'ensolo ez'omu nsiko zange. Singa nnumwa enjala, sandikubuulidde, kubanga ensi yange n'okujjula kwayo. Nze nnaalyanga ennyama eya sseddume, oba nnaanywanga omusaayi gw'embuzi? Owenga Katonda ssaddaaka ey'okwebaza, osasulenga obweyamo bwo ali waggulu ennyo, era onkoowoolenga ku lunaku olw'okulaba ennaku, ndikuwonya, naawe olingulumiza nze. Naye omubi Katonda amugamba nti, ofaayo ki okubuulira amateeka gange, n'oyingiza endagaano yange mu kamwa ko, kubanga okyawa okuyigirizibwa, n'ebigambo byange obisuula ennyuma wo. Bwe walaba omubbi walagaana naye, era wassa ekimu n'abenzi. Owaayo akamwa ko eri obubi, n'olulimi lwo olukola eby'obulimba. Otuula ng'ovuma muganda wo, era owaayiriza omwana wa nnyoko. Ebyo wabikola nange ne nsirika, n'olowooza nga nenkanankanira ddala naawe. Naye ndikunenya, ne mbiteeka mu maaso go. Kale mulowooze kino mmwe abeerabira Katonda, nneme okubataagulataagula okubulawo alibawonya. Buli ampa ssaddaaka ey'okwebaza ngulumiza, naye alongoosa obulungi ekkubo lye, ndimulaga obulokozi bwa Katonda.